emikolo egy'okukuza olunaku lw'abasomesa ebuggwa eri gutandise na kugulawo ofiisi y'abasomesa wansi w'ekibiina ekibataba kiwuna tu open this office and give it all the places that our teachers in this district be blessed in all what they do. Eneguddwawo omwobuzi wa pulezidenti ku nsonga za Busoga Florence Mutyabule oluvannyuma abasomesa n'abayizi bakumbye okwetooloola akabuga k'e Busesa ku mikolo egibadde ku Busesa Primary School akulira ekibiina ekigatta abasomesa ebuggwa eri Martha Mutesi asinzidde eno n'ategeeza nga abasomesa ba primary n'aba senior abasomesa amasomo ga arts bwe batali bamativu n'ekya gavumenti okwongeza abasomesa ba science omusaala bo ne balekebwa ebbali. We use this opportunity to officially express the disappointment and discontentment of the teachers over government's deliberate efforts to disunite them by openly favoring one category, trans teachers, over all others. 22, we should be mindful that in Uganda, the teachers of arts, humanities, and those in the primary sector are serving this country I bet with heavy hearts and wonder if indeed there is actual teaching and learning taking place. Ono era agamba nti abasomesa ebuggwa eri bamaze akaseera nga tebafuna musaala era nga basanga n'obuzibu okufuna akasiimo ssaako ne pension nga bawummudde bw'atyo n'asaba bekikwatako okutereeza ekizibu kino. Engeri gye tuli nti tuli kujaguza nga n'omusaala ife nga buggwa eri district tukaali kugufuna mwaso ogwa September. RDC w'ebuggwa eri Bbiri Janet Mulindwa asabye abasomesa okuddayo basome basobole okutukagana n'omutindo okussaako obutabolebwa tteeka gavumenti lye yabaga erikaka buli musomesa okubeera ne degree. Mu mbeera eyo yennyini njagala obbasaba bannanga abasomesa bw'oba olina certificate ddayo osome diploma, bw'oba olina diploma ddayo osome degree, osome masters, osome certificate nkoze byekyogerako kubanga kyavaawo naye basome beeyongereko kye tuyita upgrading. Omugenyi omukulu Honorable Florence Mutyabule ng'ono ye muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Busoga asabye abasomesa mu Busoga okwefubako okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza mu kitundu kino. Kubiriza abasomesa nti bana abasomesa tutiisira mu kusomesa abaana baife nga tutandikira mu P1 ne mu P3. Mutyabule agamba nti okunoonyereza kulaga ng'abayizi e Busoga abasinga abali mu kibiina ekisooka paka ku ky'omusanvu tebasobola kusoma na kuwandiika ekintu eky'obulabe eri ebyenjigiriza mu kitundu. Somesa okusinziira ku research eyakolebwa USAID ng'egemagana kusoma abaana okusoma n'okuwandiika kyazuulibwa nti abaana baife ebitundu 9 ku 10 abaana baife abo tebasobola kusoma kigambo mu Lusoga. Kitegeeza nti abaana baife bano abatayidde kusoma okuva mu P1 okutuuka mu P3 ate nga n'omusingi ogw'okusoma tibayidda kuba ne kye baba mu maiso ye bwida.